Kusande wede Bukedde TV ya koze gulirenge ya liko sitawa Uganda Cranes ISA SSEKATAWA sababu ya mjobu kumujanjabu kuguru okumase banga nga kumurumo kufaru ya menyeka gaza nyumpire na chifubo neba ni ya bagusambira ko mu Uganda Cranes leiraba za nyina bakungu wa KCCA FC nga bakule mbitu wa muo mtende simaike mtibiba mchadi do makage na jana nkumbi okulira na fididu msite neba muwa obuyambi wa mituwa la atano nga kati yeetaaga bukadde butaano ne chitundu tewabira Nyambe kubanga nze nalimu twali bakozi nalimu kozi wa government omukozi wa government asasulwa era alabirirwa bawa abantu wano gundi sisende na kuzino bawulira nga baba wa gundi sisende zaabwe ez'okulitayalinga nze nange nalitayalinga ISA SSEKATAWA yakazibwako erya golden boy ebiseera we yazanyiranga omupiira olw'engeri gy'yali ateba mu ggoolo yawangula ebikopi bya sekafa bisatu ne Uganda Cranes mwaka gwa 1989 1990 nga ne mu 1992 emwanza eyateba ggoolo yameka banyinimu aba Tanzania ku fainoro yazanyira ku United FC, Express FC ne KCCA FC ng'emizannyo alina likodi y'okusinga okuteeba ggoolo nnyingi mu sizoni satu ez'omudiringanwa mu mwaka gwa 1981 ng'ali mu United FC wamu ne mu 1982 ne mu 1983 ng'ali mu Express FC.